Kati kanondeko ssebo owekitiibwa. Kankole amazzi n'amasannyalaze. Alonda ku ki? Ozere owulira. Aganye okulonda kati Gezaako okulonda era alemerako. Kankulonde. Nze tewali nsonga lwaki onnondera. Choice eba yange. Masannyalaze n'amazzi. Kati nze sibira sibikwagaliza ogenda kubeera sikaali. Ogenda kubeera sikaali? Land style yiyo. Yiyo njikubye. Kati kanjikubye. Agambye nnonde. Nonza nnondera. Yennyini agambye nnonde. Ati neerondedde naye kati lwaki ku bibiri bye nnonze si kwalonze ekimu? Era olaba ndowooza bwagenze ewalala. Kakubeere kulonda pulezidenti mu bokisi wali mu baafu obeerayo naani? Obeerayo bw'omu n'olonda gw'oyagala. Kati lwaki ontiikingira? Bano be babba obululu. N'ogenda okusanga ng'erinnya lyo baalitiikinze dda. Oli mubbi wa bululu. Sadala. Obwasika tobukole. Sijja. Ogaanye. Sigenda. Ndi wa masannyalaze n'amazzi. Ŋŋaanye. Bw'otokola bwasikaali bigaanye. Atambule agende. Otambule ogende tuviire. Agende kati. Bwasikaali mukama wange laba bwasikaali. Ddala ddala enjogera egamba nti a man eats where he works. Kati obwasikaali mba ngenda kulya ki? Tofuna musaala. Togenda kufuna musaala. Era omuntu omusaala ogulinda gujja ddi? Gujja ng'omwezi guweddeko. Awo nawo nga ndya ki? Ng'olya ki? Tubakuwa mmere temulya. Tulya ssebo. Tubawa mmere yaki? Mugenyi ki ddala gw'olaba ddala omugenyi atalina kyategeera. Gw'ogenda ogamba nti you are welcome, akuwe ssente, akuwe tip. Naye kale nga bw'onjagaliza kubonaabonera ku geeti kankole mukama wange. Beere. Ndi ku asikaali. Weebale kutegeera bino. Nakutandise kuteekako mu foomu. Ekirala ogenda kutonda mugende kwambala engoye ezo. Agenda kubanga ayambala uniform. Era eyo omuntu ayiniriza abagenyi ku hoteri bwe yandibadde, alabika nti agenda kubeera wanjawulo. Teri kuddamu kulaba mu bigoyegoye ebyo by'oyambala. Uniform. Abange. N'omusajja akyusa goal posting buli kaseera. Ngenda kuteeba mweno n'ajjawo goal n'agiteekera. Ngenda kuteeba mweno kati land star yo yiiyo ngikubye. Oba ekufotola ekufotola. Angitadde. Nga lwaki nyambala uniform? Ndi muyizi. Am I a student? Ndi wa prison, ndi wa police. Abeenaanika mu byambalo. Aba toilet babano bambala ezi uniform. Sigenda jambala. Ensonga yange eri wawa. Aganya bwe togireeta. Gireke, sijja kuwuliriza. Anti olwo amango byo ku buli kimu. Era buli omu ng'asobola okutegeerawo ya asikaali. Tolinawo olaga ne otuula mu takisi. Asikaali jambo ne bw'obeerawa. Si ntondo. Naye omusajja wuuyo yannemesezza wano. Era mbalaamira oyo. Yonna gye munsanganga nga ndya kasasiro. Mumanyangawo kiviiri ye yansindikayo. Kannange. Ono ayambala uniform ate Nga nyambala yaki? Oga togera kujambala. Kati n'ogiraba ku mubiri gwange. Otegeererangawo nti ngudde eddalu. Nsigala nga bwendi. Nyambala bye ndi ngenda nakwambala nga masuuti. Nsibe ne ttaayi. Ensonga yange eri wawa. Omusajja ono asinze okukalubiza mu kifo kino. Naye sijjukira muntu yali ampangudde. Sikakasa nti osobola okumpangula ssente. Ku luno nkulina. Tosobola. Ko tolina wakundu. Ne bw'onaagenda bakubuulisa nti agamba, kyosazeewo kyekyo. Gamba ne bw'onaagenda ewa muganda wo. Abe mwakeezuula. Kiri wano. Okuva n'olwaleero bw'oba togenda kukola ku geeti, nkulayirira agannyabo. Agamba amazima g'ebukojja, amazima g'ebutaata, amazima ga buli wamu, amazima g'eginasomera, amazima g'eddiini yange. Kasajja gwe, obanga ogambye togenda kwambala uniform, togenda kubeera asikaali, olwo mumulaba wa? Mumulaba? This is my last word. Mukama akuveemu, oddemu osale busazi ku Land Star bw'oti, ogategeera nze ani. Oyinza kutegedde? Nnyo, nange njagala kati ontegeere bulungi. Era mwenna mumpuliriza bulungi, kuba nange njogera ekigambo kyange ekisembayo wano. Wano. Anti ogambye kufaafaagana. Hey! Mukama akuveemu, kusanye okulagana naye. Omuwuliriza. Naawe Yogera mpuliriza. ekigambo ekisembayo. Naawe mpuliriza. Omuwuliriza. Era buli gwe kikwatako ampulirize. N'ab'eŋŋanda zammwe mubagambanga. Njagala okimanye nti ngenda kukola obwasikaali. Ne yunifoomu ngenda jambala. Anti tukole, Land Star etambule. Awo badde okayana simba tuli mu meeting tuteesa. Kubanga mukkiriziganya resolution neyite eyeyise ndi asikaali ngenda kwambala uniform. Siwe waawo tukole tukole oteri etambule ono alya n'oli alya. Muzeeyi, wategedde ebyakutuuseeko kyono kyekisa? Ono kyagala muyita muzeeyi, buli omuyita muzeeyi atabuka. Obadde ki? Emyaka agikweka. Onjogerera. Naye n'ebirevu. Obadde ki? Mu birevu. Ama mukama wange. Ensonga yo ne mukulu Chris. Gundi okuze. Byemwayogedde obijjukira? Mbijjukira bulungi. Biteeke mu nkola. Mukama akuveemu nzire mu busingaani mubiri. Oli yayogera naawe. Kyewakola n'oli. Omwana w'abaana omukozesa. Yamukozesa. Gwe ssebo, okozesa otya omwana w'abaana? Bambi. Lwaki tebamusiba? Ono omwana ayinza kuba alinga mu B6. Okyolowooza endowooza endala etali. Teyamukozesa? Yamukozesa. Si kyebagamba. Naye osoboka n'ebigambo. Sorry. Okay, kakati kyekyo mugende ku mirimu gyammwe. Bwe ngenda kuwa uniform. Ese bwekitiibwa. Mutandikire okukola. Mugende ku mirimu gyammwe, bwe kimwamaliza ne Kristo oba okola. Mukama addemu akuveemu osiddemu okola ebisibu genda kuntegeera zange. Go, go. Kale Genda ekitiibwa. mutoyi, Nkulu mukwirako mu bugalo bannange. mugende mu service, mwagenda nnyo okukola. Anna. Ekyamazima ne mu meeting nkulabye naye nga sikutegeera kuba wano saakulekaawo kuba mbadde nafulumamuuko gwaliwo. Ndi mupya wano, yenze Dafini. Dafini, oli otya Dafini? Ndi bulungi ssebo. Ate kati gwe ani yakuleese? Oli ani yakuleese? Mwami Kiviiri yeyampadde omulimu. Kiviiri? Akiviiri, Akiviiri tukolagana naye wano. Ya, akola akola bulungi Kiviiri. Mutuufu yaleese Kiviiri, amanyi amanyi abantu abafiitinga mu class ya Landstar. Otuwonyeza nannyo. Mbawonyeza ki? Wano waliwo obwana bannange. Obadde obuweereza. Akantu kaweereza omuntu ng'olabira ddala ne kye kamuweereza tagenda kiwoomerwa. Kampi katambula bulungi naye kakati gwe ndaba nga figure yo yeeyo yennyini Landstar style. Ya Kiviiri yakoze. Kiviiri yavubye wabuyita kuvuba. Kankuyitireyo kamu. Omanyi bagamba ayogera omu amagamaga. Ngenda kakuyitira okalabe. Kwogera bubi kajabiriza. Osegere ne client yennyini tafuna appetite. Ekomawo wano. Naye gujja kukola. Jackie! Jackie jangu. Ketegereze. Ketegereze entambula. Ketegereze entunula. Ketegereze okuba. Ketegereze. Ngamba ngenda bakira nti baliri nawe nzaali kuleka kati nawe ompitiriza toyogera ngamba kyongamba ngende. Obadde bizemu? Ndi bize sina budde bwo mukama wange. Yanguwa. Sadala yogera. Wabula next time toddangamu okumpita n'ompoganya nga tolina kyongamba. Ompisa ate oli wano weemoola weemoola nono sibategeera toddangamu kuba omulundi gwe ogukoma ogusooka gwe gusembayo toddamu kumpita, okay? Haya basi. Zaya basi. Okalabye? Naye musajja gwe kyokoze tekinnyumidde. Kitya? Toyinza kuyita munno n'otandika omuvvoola wano, omuyise tolina ky'omugamba, omuvumya envumya, ekyo ky'okoze si kirungi. Ogenda kunkyaya nze n'akajja wano ndi mupya. Kati oyo muvumye si mumpi, tajabiriza, tatunula bubi, kati obadde oyagala nkole ntya? Kyokoze si kibadde kirungi. Kibadde kirungi n'akamu. Kwegamba wazze wano kwasisa mpisa. Nedda. Kati gwe mutuukirivu ennyo. Nze tonneeraga bambi, tonneeragirako. Oba oli mupya, yes, beera n'obupya bwo, naye wano waliwo baabakasangwawo, nze omukubo. Ate obuviiri munnange gwe bagambe, ndowooza Kiviiri bwe yalabye obuviiri nagamba nze Kiviiri kantwale obuviiri, ayolese obuviiri. Kale nze tebunkubyemu naawe, tonyumira na byambalo, yenna alinga sweta eringa eri kuhanga. Which is okay. Nze ekikulu toddamu kwogera nange, wondabye tojjaawo. Nga nnona ki? Nga nnona ki? Tojjaawo we. Mbwa akazigo ako sina akazigo, olina ddibu. Mapengo, oli mapengo. Kalaba obuuso. Ne mupya tamanya naakajja. So what? Mbwa nkubira akasige. Totawaana. Nze muba osuubira siriimu. Kanoonya okunzitira mu maanyi. Wabula musajja ono. Buno obuntu bwonna bwali buwera. Buli obubiri ani yabuggyawo? Mukama wange obusaabusangawo. Twabusangawo. Saabusangawo. Ky'ogamba omaze ebbanga tebuliiwo. Oh, Mukama nze awo simanyi. Ate ne kyenze eno situukayo. Eno gy'otatuuka oba wali waggulu w'otatuuka? Anti wano situukayo kale kufukirirayo bulungi. Okay. Kati buno bwo obuli wansi bwo lwaki temubufukirira? Ndabaako bwe kakaze. Laba kano. Obuntu mulina obufukirira. Sigaanye kola emirimu gye eri yonna naye ne buno mubufeeko. Buno obuntu bwali bunyirira nga buli kamu kasse. Naye kati bulabe. Kano ko kalina okufukirirwa ku makya n'olweggulo. Ko olaba era kagezaagezaako kasajja kattu oba kakazi kattu simanyi na kumanya. Naye kati laba buli buno buno. Fuba okulaba ng'oteekamu amaanyi mu ky'okola, okay? Nkwagala nnyo muvubuka ggwe, emirimu ogikola naye saagala buno obunafunafu buno bukuyingire. Ate obuze emirimu nna mingi n'okubeera eri nongooseeyo kakise nti wanyiridde ate nenkomawo nenfukirira ebimuli n'olongoosa emmeeza zonna njerenjeremu njereremu ate mala nzirere mu ttoyi. N'emmeeza gw'ozirongoosa? Olumu mukama wange. Bano abawala babeera bakola ki? Ati z'ozisanga nga ziddugadde nga nange kyenkakatako zirongoosa. It's okay. Naye ng'ekyo ky'obumuli ngenda kikolako. Fuba okulaba ng'obufukirira buno ate bwo bufeeko nnyo kuba kati buba obutandise okukala. This is the beauty of the place. Oli eno wamatuwe mukadde. Anti kati Avaayo. Sadala. Genda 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 eri. Kano akantu kabaaki buli omu keefubitikawo. Naye obusungu okozesa bungi naawe. Anti bubuze oli bw'aleeta embazuulu ng'ate mmulagako. Nkalese mu toyireeti ate nkasanze wano. Kati oyinza okugenda mu kiyungu nga gyekali. Naye sikyagadde. Ate nze munnaye Oyo bwentyo. muntu munno. Singa nawe bakucunyanga bw'oba omucunyizza tekiba kirungi. Ate nze oncunya bw'otyo ne sikwambalira. Okay, kiki buzibu kimuze misinde. Kaakati munnaye oli eno. Bagamba oli mu kulya Katonga awaguza. Omusajja ali eri ssebo by'ayagala by'akola. Ani? Ono kiviiriwo. Ebintu abikola nga bw'ayagala. Meeting azituuza nga ye bw'ayagala. Etteeka lya wano yalivaako. Okutuuzanga meeting buli lwa Mmande. Holiday. Ali awo akuwamba. In fact akuwambye. Tokyalina wooli ggwe. Era wooteri tolina wooli. Sadala. Sirina we nkulaba. Gwe ky'ogamba ebyo sibimanyiiko. Byakola byonna mbimanyi. Era muwagira 100 ku 100. Maama, maama, maama. Musajja wattu. Ne bwe nkutunula mu maaso bwe nti ndaba ddogo lyerere baakuwunika. Oli muwunike ggwe. Gwe ky'oba otegeera kimu nti byonna ebigenda mu maaso wano mbiraba. Siya. Awo limba osaagamu busaazi. Omusajja ebintu by'akola obitegeera. Sirina kye simanyi. Kati atuuke n'okugamba mbu siddayo okulinnya mu masannyalaze. Nze omukugu waago wano kati kankite. Kati ku woteeri wano ogenda kulaba buli ewali balubu, buli ewali soketi, buli wali ekizoosi, buli ewali radiator, ewali sabulenya, wonna kawa kyankalane. Sigenda kuddamu kukwata ku masannyalaze. Kaakati kankubuze ekibuuzo kimu Sadala. Gw'olowooza hoteri esobola okuyimirira olw'okuba oganye obikwatako? Era tugenda kufuna omulala ajja bikolako ebyo. Bijja kuggwa. Okay. Nkitegedde. Era point yo etuuse bulungi. Naye kati nsaba omugambe ekintu eki. Mugaana okunyambaza uniform. Siraba lwaki antambulirako. Andeke, kuba bw'ampa uniform, olwo agenda kuba nsibidde mu kintu kimu. Nga sikyetaaya, nga nsibye kandooya. Awo mba ngenda kuddamu okukola ekintu ekirala. Owulira nga teweetaaya. Anti baba bantegeereramu ekyo kimu. Kale, kyoyogedde nkitegeera naye ojja jjambala. Wangi? Ojja jjambala. Olaba Kiviiri oyo ebintu by'akola, oluusi mubigaya naye ate nze mbyagala. Era alina ensonga lwaki yakutegekedde uniform eyo. Kati gyambale. Ebisigadde gwe bireke gwe yambala. Ebyo byali badde awo. Naye nze kyakoze kimmazeemu amaanyi mu byendowoozaako. Kwe kulagira abaana mbu buli omu aleete abooluganda be, buli omu aleete baayagala, abaleete wano, mbu nga naawe bwe wamuleeta ng'ate muli baaluganda. Ekikontana n'etteeka eriramula wooteeri eno. Sadala, saagala kunnimba. Nkulabira ddala nga kati awo olimba. Ate mu kusala ebigambo nkumanyi. Nze? Nze nnimbe. Okakasa nga ebigambo ebyo abyogeddeko. Kati ate nze mbadde mbimanyi nti muli baaluganda. Maama wammwe y'omu. Mbu mubadde mwakamuzuula. Sadala. Mbu era kati munoonya kimu kumubuuza ku mwenna yasooka ani, ani yasooka ku bbeere n'alita n'aliwa omulala. Kiviiri yabyogedde. Ate mbadde mbimanyi. Naye maama, maama wammwe muzibu. N'abanga yabazaala. Talinga mbadde temwemanyi. Kiviiri yabyogedde. Nnyo. Ani abwayogedde? Nze okola ekifaananyi. Aye naye bwe nkulaba ndabira ogwo omuwumbo gw'ennyindo era bwe gugu. Bwe tunuulira entwanga ya Kiviiri naye entwangayo naye ddala nga nnyammwe naye nnyoko nnyoko mukazi nnyo. Kiviiri abagambye tuli baaluganda. Nnyo. Era bwe naamulabako nnyoko nja mugamba mukazi gwe oli musajja nnyo. N'ozaala abaana ne batuuka okuzaala abaana bannaabwe nga tebeemanyi. Naye mukama wange wafaanana ani? Taata? Maama? Sadala. Ddayo ku mirimu gyo. Kale naye bw'oba wafaanana maama wo. Genda oyambale uniform. Taata wo alina appetite. Nange omukyala ng'alina ettama eryo. Sadala, genda oyambale uniform. Njagala nkulabe mu uniform kati. Oyo mukyala ba. Onenkuwasanga gwe buli lunaku nkukuba. Kale. Naye nga bulaaza wo bintu by'akola. Kiviiri abagambye atya? Kiviiri, siri musanyufu. Era ebintu by'okola sibyagala essaawa zino. Lwaki? Bibadde ki? Otandika otya okwogera ku nsonga zange naawe nti tuli baaluganda? Kibi. Nedda ekintu ekyo twakyogerako ne tugamba tetugamba bantu. Okimanyi kimenya tteeka wano. Kimenya tteeka. Kaakati mpuliriza bulungi. Amateeka gateekebwa bantu ne gaggyibwawo abantu. Era etteeka okulimenya nakyo gye kiri nti waliwo ekigambo okumenya etteeka. Twamenye etteeka. Ani yalimenye? Abakulira wooteeri. Kaakati bwe mba nga mbagambye nti nze naawe tuli baaluganda kibi ki? Kibi kubanga newankubadde gugamba nti simanyi kumenya tteeka naye ate si ffe tusaana okumenya amateeka. Ffe tuli kyakulabirako. Tuli kyakulabirako. Kati omuntu akulabe nga tuli baaluganda. Naye nina ekintu kye neebuuza. Ggwe okubagamba nti nze naawe tuli baaluganda kyongera ki wano? Nkikubuuza buli kaseera. Okikulema okunnyonnyola.